ochalaba okwanjula n'embaga. Namulenzi ayogedde ebigambo wano kafukunyanga akabula mukono. Naye njagadde nga sinnabibaddiramu musooke mbanyalizeeko mbamubuzeeko. Bambuulizeeko mwannyinase. Eradde bassebo. Eradde nyasenga. Eradde bannyabo. Mukuliko amakubo bassebo. Tukyambudde bulungi bakadde baffe. Mukuliko amakubo bannyabo. Twayanze nnyo twaniriza bakadde baffe. Mutukoze bulungi obuto. Kakati mwannyinaze eteera akazindaala ako mu maaso kongereko mu maaso. Awo kateeka. Bannyinaze saagala kumala budde. Ensonga eno musajja mukulu bw'agisiinyizaako. Taata. Nenzijukira nti waliwo ekiwandiiko kye mwatuleetera. Era njagala kumanya mummwe yaleeta ekiwandiiko ekyo awanike omukono mulabe. Ulira engalo. Mwannyina. Wanji baba. Ensonga y'ekiwandiiko gye watuleetera leero tugijjukidde munnaffe agitujjukizza twali twagyerabira. Mukama yeebala okusobozesa okugijjukira. Naye bwe kaakati Essebo. singa nkuwa omukisa ogugenda otulaga omwana mulenzi oyo yawandiika ekiwandiiko ne kijja ne tukikkiriza ffe abazadde b'omuwala. Essebo. Osobola okugenda n'oyawula landiroodi ku mupangisa. Nsobola okugenda baba nenjawula landiroodi ku kupangisa naye. Asaba okumpaamuuko ekiseera mmale okugenda okulaba landiroodi yange. Kalubindi wagirese mu nnyumba era babambi. Era ndaba tewayise nayo. Essebo. Taata omuntu obuvunaanyizibwa ng'oli. Ategeera bulungi nti ateeka okutambula nga yeeteeseteese bulungi. Singa nzikiriza nga neewombeese nzikakkaneko. Munnaye twakuuma bulungi era emiwanza egyo tugireese ogisse kugantaala ogende okuba ebirozo kuvubuka liri naffe tunaazina gunteese ng'owoki wamaazi alidde mu kiraalo. Amazima gennyini tunaase nsabuka. Baakikubira engalo kuba singa tagaanye. Abanga mwana omuwala nakanjako atwetedde omulangira. Olira. Nchaddemu lwe luzito. Nange ne ngamba kandete triple L. Waliwo triple ki? L. Ekitegeeza. Lulenzi luto lulungi. Nze ndwawo okusituka mu ntebe yange. Taata. Naye nzikiriza ono omwana omulenzi gw'ondeetedde musikeko mu mukono. Muvubuka weeyagale ndi ku mugagga Nowa. Zino engalo z'enkuwa za mukulu wange oli bw'olaba atudde mu ntebe ye. Bw'olaba ofunye omukisa ogutuuka mu maaso ge naye anazikwongera. Oleeta omusajja n'onoonya w'omutandikira. Abadde n'omwana mmwe emyaka 35 mbuuza oli ku ki? Naye ssebo tusanyusa okulaba. Wekirumye kayetuge naye ono mutute wange. Tokeere wakwetta. Bw'omwogera mulangira olaba nga mulangira. Ibutere mukikubira engalo mu abakitegedde. Nakwezo twakyaza omwana mulenzi mu maka g'omusajja omu. Taata.
bagenda omutuleetera nga wakuleetera kameeza ayimirire kalengera abagenyi ndaba Haiti niyo tuleetedde Haiti birengera ezo nangira yennyini omwana mulenzi oyo tumwagadde mu maka gano kituufu era ekyamazima mwannyina ze nja kukusaba okwata omwana mulenzi oyo mpolampola omutuuze otuuza mulangira butereevu ye mulangira kugambye ana mulenzi aleka ne waleti yenzito nagambye onoomuwulira ate omuntu ansobye ate agenzeko mbakagugu ab'engabi mbwalinga atabyagala naye ngaabyagala ddala kubanga tesobola kubaako kyentwala mu maaso kyonna butereevu okugjako nga nakanja kazze wano taate okoze butyo otukoze bulungi bwotyo oyo omulenzi oyinza omuwa emmere n'agirya nagikuta nga tanala ku kyamuleese ye kati nze muyingize mu nnyumba muzaale ng'omwana talabikako mwanyina ze vaayo ndeetere eggaali gye twabadde omuwala yabadde yabisazizaamu ddeeri vaayo omundeetere kati kabamuleete bamuleete abikakase Selekta webale mutusaasira omukolo guli mu ssente bwe gutyo golina okubeera era gotosayire olaba abantu nga batudde bwe bati oyinza okyokuyisa olukwakwa era kagaalo kange kali mu maaso go olinda bulinzi bugwo kagaalo kange kali mu maaso go taata nnengera abaana beeteeka museda bw'omwana omuwala tereevu olengera ekyengulu kati buli muntu asobola omwogerako kyayagala kyamuteekako sanyusa okulaba kogedde abantu abali wano bonna baliwo ku lulwo njagala kwebaza webale kutuleetera musajja mu kiseera ekituufu zengalo otuleetedde omusajja mu kiseera ekituufu ate n'otuleetera omusajja ow'emyaka gyo siba nenkima bye yayogerako juzi aleeta enkanga
batamwetegereza taata munene ddakwali kako waggulu tukwogereko mukiseera kubanga wali ebintu by'okuwaana obuwanyi sokoleka wagayo mbava mu lulyo lwa Ssebanube ekitabo ono tebyakusaaga naye era alabika olususu olwo nga sente teziriiwo toyinza ddukuuma lulwa olwo lwayina n'alukwazikamu ennaku 3 luba lugubye gamba waliwo akuloga olwo olususu lulimu sente mpitirivu naola njagala kunnyamba akazindala ako kampere metroliwo oyimirire bakube ekifaananyi okiwe poozi nga bw'oyagala oba kigenda ku twita ekya kigende Mpaka sound such a gentleman, such a sweet man. Jina lako mpenzi nani, nataka kukupigia dale ambalo nako mtimbe Mikwano kadi zite Sweetie, I'm ready Manange mumulete Bukisi mumete Manange, I'm ready Sweetie, nange, I'm ready Munange wakulete Zikisi ngumete Ngoli mkulaba Delta TV tukole nkwagala nnyo abanyambaza be Basharitas by the world be bakoze Kevin ne makeup ate nga banafa ba Malakai Ecology je bali nnyo josobola okubeera nga okolera wedding reception yo ate era n'osobola okubeera nga ate osobola n'okusulayo honeymoon buli kimu kyonna kyonna ku Malakai Ecology kisoboka okitegedde ndi wano n'omugole asitudde abantu abangi abantu ab'amaanyi ate above all nabanga leso omusajja mukasela kano bananga okuleeta omusajja mpaka ewamwe mu butuufu obeera mukazi w'amaanyi era mukyala Nora oli mukyala w'amaanyi si byatano nnyabo mulungi mukwano musajja tashalita webale kujja nga nsanyuse bulijjo nkulaba bulabi nkulengera bulengezi bulijjo ne olwaleero ndi naawe bannaye ndi musanyufu ndi musanyufu bannange kitegeera webale kusiima njagala kasanyu ako koolina thank you simanyi gwe essanyu yenze nalyo linnya lyo omwami obeera omulaga essanyu onyumye thank you mpulira otya mpulira bulungi nnyo mpulira essanyu lingi nnyo nga kyoyagala ku nsi kuno nze tewali kirala kofunye mazeeyo mazeeyo bufaananyi kiwookuba obuli ebweru eyo obufaananyi bwenkuba ebweru ndabira ddala nga buli kimu kiryoke daddi wamulabyeko sinamulabako naye olowooza ayambadde atya banaye neesonga omulabako simanyi yakulagako kuziza engoye oba mwenna mwekubye surprise buli omu yeekweka oba ani anaasinga buli omu yeekweka munne olowooza ani anaasinga okunyuma nteeka omusinga mugambe nteeka omusinga so nteeka okusinga mu buli ngeri nteeka okusinga okikoze otya naye badde katonda yekka nabugumiikiriza kukwata mpola nakusaba katonda ng'omwekwata n'omwesiga buli kimu kijja mu kiseera kyakyo yagadde akagambo mu kiseera kyakyo kitegeeza ki ekintu kyonna bw'okisaba n'olinda ekiseera ekituufu bwe kituuka kituukirira ekiseera ekituufu nga kituuse nga kirwawo ekiseera bw'ogumiikiriza otuuka ku buwanguzi ogumiikiriza abakyala oyagala bagamba ki abakyala oba abatannakifuna era kubeera nabugumiikiriza nakusaba katonda kuba katonda bw'omusaba addamu essaala newankubadde alwawo n'ekiseera nga kituuse mu kiseera kyakyo akiddamu ne kituukirira kayimba kikoyagala oweereza omwami wo akayimba obuyimba nina bungi keweetegese muyimbira kewaŋŋamba kali akakuli ku mutima akoogera obugambo bwo agandi ku mutima nkayimba bakayita solaki ebintu by'omukwano bizibu kubanga abalimba bebasinga oba ne true love nga nze n'ogwa ku muyaayo obanga olaki nalabanga Joani Bwakaba yejjusa obudde bwamaze
nanyumiza Jefu wamulumya omutima newaabwe yaddukayo bazadde be nabanyiiga olwamusuubiza ensi n'eggulu konze nga nawona ono nafuna mwesigwa truly I'm so lucky okufuna so lucky truly I'm so lucky sejjusa okukufuna omukwano gundaga sina kyenjula osana kukwatanga jilasi Omanyiti akayimba gwe yakayimba. Nze nakayimba. Era gwe yakawandika. Kubanga ebigawo byonna byali byogera ku gwe. Okyalaba okwanjula n'embaga.